Kesho subuhi kwa Sanyuka TV. Embuzi tano, mumi yake satu ziba zifuse embuzi makumi ameka. Abiri. Tano zizala tano, kagwa keke kolecha. Keto nye. Era ne mu contract chibera mu. Nti mumi yaka jino wejina gwerako. Njia kuwa no muendo gwembuzi weguti. Baza asata wala. Kusata wala kwe kulimu kuzara. Kulimu kuzara. Oba bazi ba. Oba zafa. Zuzi inakuwa meka? Abiri. Abiri. Akatale kaliru ndawa. Akatale tuina akatale kwetu rola kumpisi yo. Bobo ya gala kutunda. Gwogenda ku office ngoteka mu withdraw slip yo. Tinja gala chi? Sente. Naku musanvu nga bakuwa sente zo. Na hivu ogena ne contract nga ya miaka emeka esatu minimum mulimasa yini nge miaka 10 nze njagala embuzi zange etano zizale nga sizijayo paka nge miaka 10 jiweze omwana wange ngatuse ku university sente ezo za mwana